hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Erinnya lyange nze Namuleme Ajala. Mu firimu eno ya My Own Son badde nzanyanga Namwandu Kivumbi oba muyite Maama Musa. Amannya mpitibwa Prosi Mariam Kintu. Badde nzanyanga Johanna My Own Son. Abalabi bafe abalungi, amannya nze Nanyondo Nisha nga nkuzanyidde My Own Son nga Nisha. Hi everyone, amannya gange bampita Kyobutungi Fortune. Era mu project ya My Own Son badde nzanyanga Pounds omukyala abadde akolera ku ofiisi, abadde yeemanyi, abadde ng'ali buli kimu. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Erinnya n'eddoboozi bampita Nansubuga Priscilla. Firimu yaffe ewedde mbadde nzanyanga Treasure, omwana w'omugagga muto wa Pounds. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mugamba mutya mikwano, kansubire nti muli bulungi. Erinnya Shakira Segujja Namyalo, nga mu firimu eno ya My Own Son mbadde nzanyanga Shaki. Amannya gange nze Nahura Bevia Nicole. Yakuzanyiranga Cuteness. Balamusiza banyabo ne basibo mu ya Mukama waffe Yesu Kristo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amannya gange Garuwango Mulishidi. Badde nkuzanyira mu firimu eno nga Skana, musajja abadde Badman nga mutemu awamba. Hi everyone, I'm Hadi Maweje. Abadde akuzanyiranga Jackie Jones mu My Own Son. Amannya gange nze Farida Begem. Akuzanyiramu eno firimu ng'era Begemu mukyala wa Shakuru. Erinnya bampita Kalema Ivan. Mu My Own Son kuzanyidde nga Kasaato. Alright, erinnya n'eddoboozi Kalema Alex okuva mu Afrovision Films Limited. Amannya gange nze Sembatya James Batef nga mbadde nzanyanga Sekiziivu. Erinnya eryange yenze Najjuma Rona. Mbadde nzanya My Own Son nga Senga Ndibazza. Amannya Digipta Bruce aka Semwanga Maino Film. Nsooka okwebaza abalabi baffe abazze batugoberera ku Afrovision Films Limited. Bannange mbeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala okulaba firimu yaffe n'ezo zonna ze tusuubira okutegeka. Nzireko okwebaza dayirekita wange Ssaalongo Segujja Miss. Ssebo nkwebaza ne sekwebaza yenna okunteekamu obwesige n'ompa ekifo ekyo n'olaba nga nkisaanidde. Ssebo nkwebaza. Ne neebaza bammemba baffe bonna bwe tutambuzizza omuzannyo gwaffe nkwatagana gye tubadde nayo. Ne neebaza ba DOP, tubeebaza nnyo. Nassa nkwebaza kuba oli mwana muto naye bingi by'obadde ompabula. Njagala kwebaza director wange olwa talent gy'antaddemu okuviira ddala mu Musambaganyi ne My Own Son. Ebadde firimu yange yakubiri. Webale nnyo director Tututumula
webalire ddala mukama akutuweera ekyosinga okwagala Afrovision egende paka ku ntikko njagala okwebaza abazanyi bannange nga bwe tubadde mwebale kubeera wamu na Afrovision njagala okwebaza abatulaba abadde batugoberera mwebalire ddala temujjanga okwo mukama abampeera omukisa tubaagala nnyo nga Afrovision na kano njagala kaweereza abamuva Bulaaya kozi mbadde ezanyanga ava e Bulaaya nti tetwesiga nnyo bantu at least bw'obanga olina bw'oweereza sente okuva ebweru ng'oziweereza omuntu tewesiga nnyo omuntu beerako omuntu gwe weesiga n'omanya nti kati ono agenda kola ki ajja kola nsobola okubangula olema bagula mpewo oba kiki the advice gyensobola okubawa just not tubaagala nnyo nga Afrovision mu ngero tuwagira just wait for the necessary is going to be so massive mukama batwele omukisa ntwala omukisa guno okubeebaza okutulaba okusubscribinga mwebale nnyo mwebalire ddala era ntwala omukisa guno okwebaza director wange effort gyataddemu my own son okuyimirirawo okubanga mugiraba yeebale nnyo director mukama muwe kyasinga okwagala ndi wano okwebaza abawagizi bange mwena bampagira my own son. Thank you so much for your comments. Ndi wano at the same time okwebaza director wange omwami Amisi Segujja yampa opportunity ey'okuzannya my own son. Nebaza buli muwagizi waffe atuyiriddewo omubiri ne tubasaba mwongere okukunga abawagizi abalala bajje bongere batulabe tutambulire wamu ku page emu kuba kati kyetugenda okufumba oba kyetufumba ekiri mu ntamu ate kyo kyamaanyi osingako ndowooza n'ekibaddewo mujja kinyumirwa firimu zaffe nnungi ziyigiriza ate zisomesa kati nze mu firimu yaffe ewedde nsomyemu okubeera nga newabeera nga kitaawo alina ssente ez'enkana eggulu essente tekwemazanga mu kubanga ssaawa yonna etuuka nekola ki neggwawo pati gye mbadde nzannya nazannya ng'eyafunirako eyayambako Musa okumufunira omulimu ne mmala nenzannya ng'ate njagala mwezze mwetege kozi nalaba nga mukwano gwange asaana kubeera ani asaana kubeera mwami wange naye tubeebaza mwebale nnyo abaze nga batuwagira abatusapootinze buli alina kyataddemu ku lwa Afrovision okuba ng'egenda mu maaso oba ku lwa projekiti yaffe gye tufundikidde eya my own son okuba ng'egenda mu maaso era ne tubasaba nti temukoowa mugende mu maaso okubeera nga mubeera wamu naffe mutulaba abalina bye batukwasizaako mugende mu maaso n'otukwasizaako era nsaba wakitiibwa Allah yaba akola ki yaba abaddizaawo. Nebaza director waffe Sarongo Hamisi Segujja webale nnyo ssebo webale ddala mukama kuwa omukisa obulungi bw'otukoze nange kyonfuusiza olwaleero kyendi. Nebaza abawagizi baffe mwenna abatufolowinze okuva ku musambaganyi my own son tusiimye nnyo era tusiimire ddala mukama abongere emikisa abaweere ddala byonna bye musinga okwagala era mulinde ekiddako kijja kuba nga kyokya era tusaba mu bwombeefu mutugoberere nga bulijjo tweyanziza tweyanzege mukama abawe obulamu bulungi. Yakwebaza director wange Sarongo Hamisi webale nnyo okulaba nga otumbula abaganda bange nange kennyini nga mwendi era mu firimu eno bintu bingi bye tulaze ensi okweyagaliza si kirungi okulemerako mu bintu ebimu si kirungi n'okwagala okuba nga oyagala ebintu ebitali bibyo nakyo si kirungi. Badde mutala w'omusika nantabula nantagambwako n'abakubi naye nga nyongera okwebaza director waffe omulungi okutwagala okufiirawo omubiri na byonna mwongere okusubscribinga like share comment. Thank you. Nsooka okwebaza abalabi baffe mwenna neneebaza ne director wange olwekyo kyanfudde kubanga nze sizanyangako firimu zino ze zisoose
naye mwebaza kubanga nkozeemu omulimu neneebaza n'abalabi baffe mwenna banange baganda baffe mikwano gyaffe abalabi ba My Own Son bannange ab'ebweru naddala aba mu diaspora eyo mwana tusiima mwebale nnyo tuwagira mwebale nnyo tulaba era ndi wano bategeeza tulina ekipya kye tuleeta mubeereko kijja abalabi baffe abalungi mwebale kutulaba mwebale kutwagala mwebale kutuzaamu maanyi mwebale kulaba My Own Son era wegweredde nga weewaawo sigadde nze Saabakwanyi siisa skati era ne mukyala wange ndoza akimanyi ndoza mulaba badde atandise okumbubira naye mbagala nnyo. My director, big up. Njagala okwebaza director waffe olwa byonna byatukoledde n'okweya ne vision ya My Own Son. Firimu eno nkyagadde nnyo kubanga ebaddemu ebyokuyiga bingi n'okusoomoozebwa nga nakwo kungi. Era neebaza nnyo omuwandiisi eyawandiika firimu eyo. Director wange bwe siina kyakkuba ondi wano. Okwebaza kungi nnyo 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 naye ebiseera ebisinga bw'oyogera ebingi oyonoona. Director wange nkwagala nnyo Hamis Segujja ne bazanyi bannange bwe tubadde tukwasaganya ekintu kino mwebale nnyo mwebalire ddala. Sigadde nze Najjuma Rona akasenga ndibazza. Nebaza abalabi baffe mwenna abadde batufollowinga abadde batugoberera abalayikinga abasharinga mukola kyamaanyi nnyo mwebale kwagala Afrovision. Afrovision mugitunuulirenga ekibiina ekyaddala ekigenda okubaletera ebyenjawulo ennyo era tubasaba busabikano bwe kaggwa tetuwumudde tetulina bye tulaze tukomawo mu ngeri yonna just tubanga abagenzeko mu mulango komyewo ekipya temuvaako mwebale kwagala Afrovision. Big up director waffe Hamis Segujja tukozeemu omulimu ogutagambika tukwagaliza birungi ebisinga abalabi baffe just cheer on. Bannange omuzannyo gwaffe guno ng'olina byenguyizeemu director wange mwebaza kanso ngenda kwogera ku nsonga bbiri eri abakyala n'abaami. Abaami muyina ensobi ze mukola oba mbuyite butiitiizi naye ate nze omwami owange tebwali butiitiizi kuba nasanga mukyala wa mulina n'azaala omwana oba yanoonya kukuuma mukwano gwaffe naye nga kyali kikyamu kuba kyatataganira n'omwana waffe nga bwe mwalabye ne kimumalako emirembe. Kikyamu abaami muyimirirenga ku magulu gammwe mwogere eri bakyala bammwe. Ate nammwe abakyala bannange mbasaba omwami bw'avaayo n'akugamba nti nina omwana bannange omwana galinga mabeere bw'ajja abazze aba takyaddayo kyo tekikumalaako ddembe. Ky'omusajja okuba nti alina omwana gw'otazaala tekitegeeza nti takwagala kuba omwami wange yanjagala nnyo nga bwe mukirabye. Naye abakyala ekyo tukiyige yadde nga kiruma ng'omwami abadde akikugambye naye atumala n'okimanyiira. Ate mulimu ataali kirumiddwa kati nga nze ekyali nnumye kuba omwana nassanga waali yadde teyali muzaale naye nze omwami omufuna ng'omwana mwali mu buto. Kati gye bali n'abakyala omwana n'omusangawo n'omukijjanya nazze oluvannyuma si nsonga kasi tokkiriza okusigala n'omwami wo. Ate kati ye omwana buba buzibu kyazaaliddwa obuzaalwa ataba mu nsobi zammwe. N'olw'ensonga eyo kansuubire nti kyenjizeemu nammwe abalabi baffe mwakiize. Omukazi n'ekyalanze kyenjize My Own Son. Bw'oba oyagala omuntu wo waliwo ebintu ebitalina kuba kyankalanya ng'oyagala omuntu wo ebyaddala so musonyiwe waba alina byakoze osobola omusonyiwa obulamu ne bugenda mu maaso. So ndoza byebyo nsigadde nze Nanyondo Nisha mulindire projekiti eddako kagenda kuba mada kafirimu kagenda kuba kalungi nnyo mukalindirire temukasubwa. Thank you. Ndi wano okwebaza abawagizi baffe mwenna yonna gye musinziira. Mwebale tuwagira mwebale tuzzaamu maanyi mwebale tubeererawo
era the same time ndi wano okubajjukiza mutufumba ekipya kigenda okujja ssaawa zonna. Mu lugero lwa My Own Son njigiddemu mbuno ssaawa zonna gwali boosi naawe oyinza okufuuka omukozi. Nga ndi wano nga ndi kusaba ba boosi bonna gye muli muyiga okukwata abakozi bammwe bulungi, kubanga kyonna kye mba muli oyo omukozi aba alina kyakutuusizako eyo ensonga. Ndi wano okutumira omwami wange, weebale kunsapootinga mu byonna n'obutandekerera. Ntumira abawagizi baffe mwenna aba Afrovision, mwebale tuwagira, mwebale tubeererawo, at the same time musigale nga mutuwagira kubanga kyetuleeta tekyo kiri very massive. Thank you so much. Nenebaza director waffe Miss Segujja, director webale nnyo webalire ddala otukoze obulungi obutagambika kubanga osobodde okutukumakumanga ne tubeera ewamu ne tutambulira wamu ne tubeera abakazi abalungi n'abasajja abalungi. Era Mukama akutuweera omukisa na buli kimu ekitatambudde bulungi okitusonyiwe ng'abaana tewali atasobya, naye tusaba ekiddako tubeere nga tuli bulungi era tutambulire wamu. Abawagizi baffe musigale naffe mu buli kimu, Mukama abampeera omukisa. Nsigadde ndi Nansobuga Priscilla. Nze nganze Shakila kyenjize mu eno film oba eyina wenakalubirizibwamu nga ngenda kubanga neetega Musa mukwano gwange, ate nga mu reality Musa dadi wange, ate nga oyo omwami director nga dadi wange, ate nga director wange. Kale kyampaamu ko obuzibu naye ntuusa okwebaza kwange eri director nti anzigyemu ensonyi nti nze ndi muntu alina ennyo ensonyi, naye ekyo essaawa zino zikendeddemu akatini era wendaga nkolaki endabawo. Ola abawagizi baffe byonna gye muli mwongere tufolowinga, waliwo ekipya ekijja kye tuli mu kufumba, mwongere mu maaso nga mutwagala, mwagale production, mwagale movie za Uganda, tube nga tugenda mu maaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nentwala omukisa guno okwebaza Mukama waffe ow'ekitiibwa, papa waffe, muganda waffe ng'ate era taata waffe Miss Segujja bannange. Mukama tetulina kye tukubanja, tusaba busabe Mukama akwongera omukisa n'ebirungi byonna by'osinga okwagala. Erinnya nsigadde nze Kalema Ivan. Bassebo ne bannyabo abalabi baffe twagala okubeebaza olw'okutubeererawo, okutuvyowinga n'okutulayikinga. Tulina bingi nnyo ebijja era tubasaba musigale mukyagala. Mukama bawulize. Abawagizi baffe, thank you so much. Nsigadde ndi Shaki, mwebale nnyo, mwebale. Mbeebaza okutulaba nkiddamu ne mbasaba mwongere okutulaba kubanga director waffe mufumbi era bingi byateekateeka ebigenda okujja gye muli. Neyanziza nnyo, neyanziza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalabi baffe kyakabinyo tuleeta ebyakabi tuleeta kyaleeta ebintu kyadda My own son's dreams were Thank you.